Omulago wa from launch olujulilo TV wasiriyo tya mukwano kansibye nti wasiriye bulungi nnyo nnyonyo ddaladdala jojo ina nti olomba ntuuse mu nyumba okubeera nga nkuweeza nga ndi wano mu studio. Nasooka okubuuza ku bantu abali mu nsi z'ebweru mwenna bamikwano mbabuuzaako mwebale kubeerayo mukoze ky'amaanyi baagala nnyo kuba mu maaso okutulaga nti coronavirus mu butuufu gyali nga mukwata ebifaananyi vidiyo ne mubituweereze ne Uganda okutulaga nti ekiri eyo kikabuka so twategeerera kummwe. Mwebale nnyo bamikwano ntumidde ku buli muntu nga oli mu nsi z'ebweru. Abakadama bamikwano mbatumiddeko nnyo wadde babavuma naye nze mbatumiddeko nnyo tubeetaaga tubaagala muli ba mugaso. Bammemba ba b'olujjuliro Fans Group bamikwano obubaka bwammwe bonna twetaaga mubere nga mubuweereza ku nnamba eyo gye mpiniizeewaawo. Mpozi olunaku lwaleero ndi mulwadde siri bulungi omusujja gunnumaalumamuko n'ate nga nja kubeera nga mbeera bulungi mu ngeri okunsabira. Ye jjampa eno gye mulaba budde bwa musana n'ate mpulira empewo ndi mulwadde bamikwano naye nga nja kubeera nga ndi bulungi nnyo ddala mu ngeri okunsabira mbatumirako nnyo. Newankubadde nga ndi mulwadde newaddeyo kubanga nina okuweereza eggwanga lyange manya abantu bangi nnyo mulina ebibaluma nga nze bwe binnuma naye nze mbisharingeko nammwe mbigabaneko nammwe. Buli muntu yenna aliyo ng'olina ekiteeso kyo ky'oyagala okuteesa tujja kusaba nkusaba obeere nga okiweereza ku nnamba eyo gye mpiniizeewaawo bamikwano. Munaku olwaleero ebintu ebisingira ddala okunnuma nga kimanyi nawo munnayuganda bikuluma bye ngenda okwogerako era nga bannaaye simanyi nakumanya olunaku olwajjo nabadde ku TV nga ntudde bwe nti ngandabana gange Museveni omukulembeze w'eggwanga Uganda n'avaayo n'agamba nayita aba LDU embizzi bwe yabayisa embizzi nga nze gyoyisi natudde wansi nesooka nenfumiitirizaamu nesooka nendowoolereza ne ngamba wano aba LDU emmotoka yaabwe yalinnya omwana waffe Nabukenya Rita nga tuva okuziika Nabukenya Rita tutuuka e Nansana aba LDU ennyininnyini baddamu bakuba amasasi mu bbanga baddamu batukubamu amasasi fe abantu abaali bava okuziika nga tetulinaade buzibu bwonna ne batukubamu amasasi omwana waffe Kyeyune n'afa Dani Kyeyune ne bamukuba kisasi mu liiso n'afa. Bantu bangi bazenga battibwa ng'ate aba LDU be babikola abantu bangi bali ku bitanda lwa LDU. Ebyo ebiseera Museveni ngati wavaayo kuyita ba LDU mbizi mbuuza ebyo ebiseera ngati wavaayo sebo taata w'eggwanga munayo mukulembeze ngati wavaayo kuyita ba LDU mbizi naye olw'okubanga anaye olw'okubanga kati aba LDU musawo eno gye tulimu ya kalantiini bayingira mu mayumba g'abantu sabo oli nakusanga akabalaza nga LDU nakubuuza mbu okola kiyingira naye nga nze nsuubira nti ekintu kiri nti temulina kutambulira mu motoka mulina kubeera wammwe kati wa LDU lwaki olumba omuntu omukubire kabalaza ewuwe gwe novaayo n'ogamba mbu aba LDU mbizi n'obayita embizi naye nga basa abantu bakubya abantu tovuddeyo kwogera ky'ogamba ebyo bintu badde nga tobiraba tewalaba nti Rita yafa tewalaba nti Dani Kyeyune aba LDU bamutta nga tewavaayo kubayita mbizi wabula kati ku kino ovuddeyo otulaga nti okola nnyo otulaga nti olumirirwa era otulaga nti wabirabye nnyo. Bannange Bannayuganda ate twebereremu tuzuukuke kubanga tono omusajja ajja ku TV n'agamba mbu aba LDU mbizi
bwamala kudda ye eri mu state house ngabayita ngabagamba mbabulire kyemukola kyamanyi mwebale kuba abantu abo mwongerere ddala mukube naye nga feno ku TV yatugumaziza bana Uganda oba mukitegeera kyegezaako okwogera eno ku TV nga atugumaziza era nga atulaze mbu aba LDU abayita mbizi ku mikutu gya TV nezi radio naye nga ate ye bwaddeeri eno bwagamba nti mulekeraho okuba abantu abategeeza nti mukube omulimu ngulengera omulimu ngulaba kubanga ekiro ebintu ebyo byabyogedde olunaku lwajjo ku TV ekiro kyokka ate era ekiro era ekiro ekyo kyennyini nnyini kyagambiddemu aba LDU baayise embizzi ekiro ekyo kyennyini nnyini era ne baddamu ne bakuba abantu mu butuufu nalabye emigga egivuga ennansana emigga egivuga Kalerwe emiggo egivuga mu bantu mu butuufu ne bakuba omukadde omukadde oyo kati okuba otya omukadde bambi yadayi na bugugu bwe ali mu kutambula omukadde wa Luwa ne bamusabula emiggo n'atonya omusaayi omutwe kati omukadde ng'oyo maama wo akuzaala okuba waaki okuba waaki kitegeeza nti muzeeyi bino byagamba mbu aba LDU mbizi byonna bifu bifu aguma zaafa bana Uganda adde ku TV atulage nti abavuma bwaddeeri abasembeze abagambe mbabulire mukube mukubire ddala ku nyama kasoke mbuze mwaba LDU abakuba abantu temuyina zi masiki ku nyindo zammwe kyemugamba mwe mugenda okuba abantu abo temutya bulwadde mwe muli byuma temutya coronavirus sinabayo wa LDU atadde masiki ku nyindo sinamulaba naye ng'ogw'okuba abantu gwe mwagusomye nenga masiki temuzina ku nyindo kati simanyi kigendererwa kimbwe muli byuma nti coronavirus tasobola bakwata kuba nze manyi coronavirus taliko mugaga taliko mwavu taliko ofanana otya akukwata mu ifo kyemwandibadde nga mwetadde masiki ku nyindo musobole namu okutaasa obulamu bwammwe muli mutuuse n'okuyingira mu maka g'abantu okulaba nga mubakuba okubaga mati saawe mwe eweze mweddalire bana bana Uganda tuzuukuke bwe bakeera ne bagamba nti aba LDU mbizi ng'ate wadde eri abaseesaamu buseesa n'abagamba nti kyo kyemukola kyekisinga tuzuukuke tetuwooza nti ono musajja yabayogedde abeera abimiininga jjajja w'eggwanga twebeereremu LDU mwambale masiki ddala ddala mubanga temukubira abana Uganda nti mubakubira bulwadde nammwe muzambale kuba temuzambadde muzunga mu bantu mubakuba emiggo egy'obwereere mubakuba okubula obatta obusi kiba kigendererwa ki LDU kigendererwa ki eky'okudda ku bantu mubeere nga mubakuba ekiri mu ggwanga Uganda otunula n'okaaba kwegala n'otunula ne bikuggwako ne bikusobera abantu abana Uganda era Museveni yayogedde jjo tugenda kuweebwa emmere akawunga kiro mukaaga kasokenseke na akawunga kiro mukaaga zigenda kuweebwa omuna Uganda awamu n'ebijanjaalo naye kambuuze ku kintu kye nalabye nga mukola ddala ddala kyekiri feya muli feya kubanga nze sibitegeera gwe bonga nti ogenda kumpa akawunga ekiro mukaaga ku myaka gyange gye nnina n'omusolo gwe mpadde ompe kiro mukaaga ate ekyokubiri nga gwe oyagalirako endagamuntu kukumpa akawunga kitegeeza nti omuna Uganda atayina ndagamuntu tagenda kufuna kawunga omuna Uganda atayina ndagamuntu tagenda kufuna kawunga kakati kino ekintu kitegeeza nti tekiri kugabira bana Uganda kawunga kubataasanjala wabula nga mmwe muyina ebigendererwa byammwe muyina bye mwenoonyeza kubanga ddala kubanga omuntu ozze kugaba buyambi eggwanga ngola byetaaga obuyambi bantu beetaaga ebyokulya gwe ate n'ovaayo n'ogamba nti buli ayina endagamuntu twetaagako nini namba
mbana wanga awo waliwo engeri eyekwekeddwa mu kugaba akawunga ninga akawunga temukagabirwa mutima mulungi nti mwagala kati njaja wangu gena sanga nga taina ndaga muntu nga nange sijirina nga nomulala tajina nga nomvuko wa boda naye yajisula obanga mwe mwenyini nyini mwazi kwa tali muzimenyamu kuba mubikola omuntu ngoyo tagenda kufuna kawunga era agenda kubera nga simu na Uganda omuntu ngoyo agenda kubera nga ali mu gwanga kigumu tagenda kuwa kawunga olwokuba nga taina ndaga muntu bana Uganda tuzukuke bana Uganda tulabe bana bantu batusiriwaze ekimala kubanga tuyinza kuvaayo n'ogamba nti kati kino ekifo wane tugenda gabira wano akawunga tukagabira ne wane eno naye oyina okujja n'endagamuntu tujjeko nini namba kitegeeza omuntu alina endagamuntu yekayo muna Uganda yagenda okuyambibwa saa zino bantu bangi ng'endagamuntu yeyagisuula kitegeeza agenda kufiira mu njunjala agenda kufiira mu njunjala tagenda kufuna kawunga olwokubanga talina ndagamuntu ogwo omutima gwe mukola gwagulumirirwa eggwanga Uganda oba mwe munoonya kweyisizaawo byammwe mwinga mmwe tukaabye ne tuwanjaga ne mulyoka muveeyo mulowooze ku ky'okutuwa akawunga naye ng'ate ekyokutuwa akawunga kirimu kigendererwa kirala ku muntu ategeera ku muntu asobola okuvaayo n'alaba ku muntu alowooleza ewala kubanga gwe toyinza kungamba mbuzeereteetanga muntu ompa akawunga ompa ebijanjaalo ompa amata kitegeeza nti mwe mulina bigendererwa byammwe tulaba bana abannayuganda batandaba kulaba tuula gwe woli ofumiitirize kale nze nkijja ewange gwe omulabi wange nkikuweereza ekyokujjako abantu endagamuntu balyoke babawe akawunga nga bajjako n'ebinnamba gw'olowooza kiki ekiri emabega w'ekyo ddala ddala oyo omuntu abazze kuyamba bantu oba aba ayina ekigendererwa ekibeera emabega w'ekyo kyaba akwese tuula weerowooleze tegeera gambako munno naawe munno kimubuuze n'omulala akibuuze munne awo mujja kutegeera kiki kye mbagamba mugenda kutegeera kiki kye nziza okubannyonnyola mugenda kukyerabira abadde azibye amaaso yessaawa ozibuke Choke gwanga Uganda kwe gabi katogo kajude mu Uganda buli ebitalina makulu byonna biri mu gwanga Uganda nenga katino yesawo yokuzuguka yesawo yokwebereramu tulabe kiki kyetuzaako okusobola okulaba ebitambula mu nsi yaffe tekyufu bibeera nnyo nga waliwo embeera eri emabega waabyo wabulagaano kansooke nseke nawo ndi munnaku olw'ebitambula mu ggwanga naye tekiŋŋaana kusooka kusekamu oba kubyewuunya olunaku lwajjo lwennyini nnyini era ng'omukulembeze w'eggwanga ayogera jjajja w'eggwanga anti yagamba tuli bazzukulu natudde ku TV ntunuulire impulirize biki byagenda okutugamba nga nize emiramwa emeka esatu nga nze gye mmanyi nti gyagenda okwogerako nga omulamu ogusookera ddala gwenadde nize gemasanyalaze amasanyalaze kubanga gava wano nga mmanyi nti agenda kwogera ku biru z'amasanyalaze agamba emisolo gisalibwe amasanyalaze tugasaleko naye saakirabe
bantu bangi bali munzikiza abantu oli ali kuyakayeta agokumanya kigenda mugwanga atekeko ka TV achajingene simu arabe chifa mugwanga ninga nakasente takalina kubanga ebintu biri waguru masanyaze tegana sali wako kato omuntu ngo yagenda kubera munzikiza ali munzikiza nabana talabye ku TV taina simu kuchajinga tamaye chichi kiri mugwanga ali munzikiza tamaye chidako nane nsubira ati esonga ngeyo agenda jyogerako naye namuzi senga sigirabi yamaze kogera ngata jyogeddeko ensonga eyo kubiri kwe kubera anti yagamu yakubiriza abantu fena tunabe mungano omuli mutu gukoze era na Yesu biragula abantu tugukoze ogwo kunaba mungano kati ensonga eyamazi ensonga yamazi nade nsubira anti amazi ago Nasubira nti amazzi ago agenda kujjako emisolo mazzi. Kubanga abantu banabye faino omuntu asobola okweyaka lesika sabbuuni nabeera nga akagula mpolampola okusobola okunaaba. Naye nze nabadde mmanyi nti amazzi ago agenda kugoogerako. Agamba amazzi gasaliddwa ebbeeyi. Omusolo gukendedde naye nakyo yawunzise takyogeddeeko. Yawunzise takikoonyeeko. Ensonga eyokusatu balandirodi. Bane mukyali kubyotu wakawunga, mukyali kubya biki biki naye mugenda kulanga tusitudde emigugu nga giri ku mutwe, nga tujikubye mu makubo, nga tutambula makubo, nga tuzunga, nga tuli ku mbalaza olw'ensonga za balandirodi. Ekyo nakyo nade mayagenda kukyogerako, naye tiyakyogeddeko. Abantu tuli mu bulumi, abantu bangi bali mu bulumi, abantu bangi balumwa. Wali olandio diyo olinga eta uliza togenda munyumiza togenda munyonyola ya coronavirus tabitegeera kubanga nomukulebeze tavanga yo kyogerako kogera kubalandirodi nti bana abantu mugira mba wamwe miezi ebiri abantu mugira mba wamwe banga bweriti nga temuna kuloza kucha kutuwa kaunga ensonge yo kanji komiwo katono nga temuna kuloza kucha kutuwa kaunga musoke muloze ku mbera ya balandirodi kubanga tugenda kuva mayumba Lando yagenda kujaga mbeze furuma. Kubanje mitwala 3, kubanje mitwala 5, kubanje akakadde milioni 2, milioni 3. Tonsa sura. Togenda munyumiza bya karantini iyo. Kitegeza abantu mugenda kula abantu nga betuga. Government mugenda kula abantu nga batondoka nga bagwa lazi stress. Loni zibali mbulago. Ewaka basa b'ebyokulya abana tebala bakyakulya. Landirodi ya kubanja. Mburi ya wachi umutufu togwe nofa. Mburi ya wachi togenda kweta mwansi. Ugambeba na ekanete. Echimala. Nenga government ya M7 yekulete dokufa. Kuunga talu miridu ansi. Tafude yo kubantu. Bantu wagenda kufollow azironi. Stress zigenda kutta abantu. Yes, akawunga ka mugaso. Naye na bina atebye bisingira daladala n'obukulu mwandisose ne mubirowoozaako. Ensonga za balandirodi, ensonga za masanyalaze, ensonga za amazzi. Gwe manyini nyini mukulu M7 wafudeyo n'ogamba mbu. Bagenda kutandika okubuuza abantu mbu mubeeranga mutambula mulagawa. Andi waka abaana bamanja akawunga. Enjare baluma, landlord ya manja, sina cheninane ya kayawe deko, sina wengenda kwe buzawuliza kutivyo wakusiku. Luwachi siku atakubo ni ntambula, nengenda nga ntambula ko. Muna yesawe muwe na welele ya. Yaba kubiwe migo, baliwe bala gira. Kasewe la nengwate kubwe ilane zile waka, insange nga azize waka munaye. Nema kukubwa migo, nenge wakana duse wosipresi za landlord, amasanyalaze, amazi. Zironi nga mpuja zagala kunzi, tanjagala kwetuga. Nenga mba mune kantambule, tambule mua neno kukuko. Jena akoma. Atele sawe mwe ya wakubibe migo. Mwena wera, insange wakate muna inga anji waka mkayumba kama. Mamulu za watu sike badako kukola. Insonga angezo, sewo mkuluwe gwanga, president, wandiba dozi tunuramu. Wandibadde olumirirwa ku bantu.
wandiba do omuntu saazi nagenda nakulwala ngataina yadde nakakerenda ngataina yadde akakerenda kati omwala huyo yagenze kufira mu nyumba olensonga ate emigoja wa LDU sawe mwema zokuwera ali mu nyumba mulwadde taina kyazaako taina waboda gwatuma tewali yadde akamotoka tewali kiddako okitegeera nga kitegeeza nti alina kufiira mu nyumba era omuwala oyo yawunzise ng'afudde ebyonabyonabyonabyona temubirowoozezaako temubifuddeeko oba okitegeera musirise mwogera bintu bitatuzimba mwogera bintu bitagasa gwanga kati ate wano wowe ngenda wazibu nnyo aha ah onakulwajjo Museveni omuntu omu wagana okugaba obuyambi wagamba abantu bagaba buyambi temugaba buyambi anakwatibwako agenda kuvunaanibwa omusango gw'okutta oba ogw'okugezaako okutta ekyasinze okunewunyisa nga gw'omuntu by'omu gwe yakeera n'ogamba nti temugaba twabaawo omuntu ayamba omuntu guma nyini nyini ngoli ku TV ate nga weekuba endobo weeteme engwala ng'ogamba ng'osaba obuyambi bw'emmotoka kyokka ate emmotoka z'osinga okwetaaga zi four wheel sewo z'oyagala teweetaaga mmotoka nkadde teweetaaga mmotoka nkadde baleete zi four wheel z'osinga okwetaaga kakati kati abagenda okuleetera emmotoka bo tebagenda kuvunaanyizibwa musango ogwo gwe wagamba ate kati yesaawa muzuukuke yesaawa tulabe bannaaye yesaawa gwe wennyininnyini buno obubaka by the way bwabadde bugenda eri abantu bano wammanga abataakitegere kati kanki bategeeze obubaka bw'okusaba emmotoka bali tebazisaba ffe bali tebazisaba nze Mwete waisawa mtu watamza vigere. Te waisawa mtu wa boda boda adu wa taxi. Abantu wanu wa manga ywa deva sabi motoka. Kubange motoka ezo baziba wa muziko zese. Omunimu gwe baziba wa ero ziko zesa. Neguvalima. Neguvalima. Katiwela vienga omunimu ogo gwe ya wawele motoka ze muziko zese. Guganyi na ziba sawa. Nete mwachi tegede. Katikanchiba tegeze. Eddie Kenzo. Full figure. Kasari ni kusasira. Busimai Brown White. Bano wasi papa. Buri ya manyinti Museveni ya kuwa. Ya kera na kuwe motoka. Goburi kaso obaira ngo manyinti ze Museveni. Na kera na ampe motoka. Na wata kumotoka ya Museveni. Nadia kusenteze. Mwewe ya badaga mba muzeye motoka ze. Mwewe ya madasa we motoka kati atategedde saa zino okutegeeza na yategedde zeyade tasa motoka kwa natakira ngako jimba zimpengo ni zaga vye zezo za madasa wa zezo ze yakera na agaba kati ndo kawe demu kawa jutu si kubanga yabawe motokezo musobolo kola maulile musobolo okufufu gaza chaguna nyisentamu mubere nyomu maulile musobola okukakanya mawulire ga Kyagulanyi abere nga gali wansi nga tawulikika nga mwe muliko omulimu ogwo ne gubalema gwe yabaweera emmotoka ze gwe yabaweera ssente ze ne gubalema ne bibalema okukola kakati ne wajja ne wajjawo oba mukazi oba musajja simanyi bwe bamuyita nga mwena abasinza amaanyi tabamanyi ye coronavirus yabasinza amaanyi
yaba sinza mai mukirize mugane kati kwa na virus byaze na basinga amanyi nabutikire gwanga yonna nabutikire nsizo nna ngane Uganda mujitadde na gamba oo yesawa mukomyewe motoka zange zinabawa kati yesawa buli yakwata ku ku motoka ya Museveni yali ali de ku senteze yesawa bizeyo kasobera ngo kimaitwa kwata ku motoka ya Museveni yesawa bizeyo kwanga yafunye omulwanyi namige yafunye omulwanyi abasinga mwenna aso aso okola ebyo bye yali yetaaga mukole mwe bye yawe motoka ze mwe bakusasira nebi balema mu ba Eddie Kenzo nga yalowooza mu ndowooza ye nti ono omulwanyi namige coronavirus eyayingidde eggwanga ali mu nsi zonna zife Kenya agenda kumujjirawo Kyagulanyi ssentamu ekitagenda kusoboka kubanga oli omusajja w'amaanyi yajja n'amaze Katonda yamutuwa Katonda amutuleetera kubanga ovanga ku muntu Lele Kyagulanyi oli w'amaanyi satamutya gwentya kubanga omuntu noyimba nova notuyimbira oluyimba lwa coronavirus bayimbi bangi bazingi naye olulo lwatambudde nnyo Bobi Wine kati Kyagulanyi ssentamu bamuleseri kubanga Kyagulanyi ssentamu ye president ow'ekkumi kati njogera ku Bobi Wine eyavuddeyo n'atuyimbira oluyimba lwa coronavirus ne lutambula ensi yonna Italy ne bamusomako, America ne bamusomako, China ne bamusomako, buli nsi ne musomako ku mawulire gayo. Nga bwe yayimba oluyimba lwa coronavirus. Kitegeeza nti abamugoba mukongojja. Abagoba kya Bobi Wine mumute, oli yadduka dda mayiro, empitirivu ze mutagenda na musanga. Kitegeeza nti Katonda amutukumidde coronavirus ayina gy'amutwala. Wadenga bosko nje waloza. By the way, bosko chaga ojaloza nti coronavirus ya kuyambye nnyo. Ndira ndi twalo mukuru center osaga. Kubanga gwa weddeyo gwa inabi arusa gwa ina sima ibiki pressure yunabi nabi nabi kugata coronavirus awumira nya abantu abayine ndwa dengezo. Mwabangu ya nnyo tabayina mugudde. Katiza kudda ku musayi muto. Kyagulanyi ssentamu bw'amutwala tayina gy'amutwala kitegeeza nti musajja w'amaanyi so katugendeko ku WhatsApp yaffe bamemba bafa abalungi bafaanizi b'olupuliro TV kasooke tuwulize ku ndowooza yaabwe ku nteesa yaabwe nga mayi sife tutegeere nnyo sife tutegeere nnyo okwegamba okumalayo ya tuba twetagako ku ndoza z'abantu abalala bamemba baffe tuba twetaga ku nteesa yaabwe okubeera nga tujulizaako so kasooke tugendeyo ali mu control room abeere ng'atuwa amaloboozi ago ag'abantu abateeseza nja kugamba aba yanziza nnyo obuweereza nja kugamba kimuti kimubibiti banaye sawe tuse nase ndoza tutambule n'obuyondo n'amajambia n'emiti obusajja obukusala kono banga tolina option okulanga bwola obuyayo tuse yese botata kyekiseera sinaffe tutambule n'obuyondo kubanga munaye tusobola okwetera asakuba LDU abatutabukidde ebyuma bibadde ekibannaaye ali mu control room tutaase yesawa twebeerere mu ndowooza nga bwe kigambibwa obanga pulezidenti waffe Kyagulanyi ssentamu bw'atugamba nti twebeereremu kati yesawa ndowooza twebeereremu aba LDU mulekeraawo tukangakanga mulekeraawo tukubana emigo n'onumba ne kabalaze ewange ku kabalaze ewange bannange simanyi nakumanya oba musaana kuterekera ki oba musaana omuntu n'abaterekera baketi y'amazzi oba baketi yaki kyonna kyekiri omuntu n'agakuyiira mu butuufu kubanga mutusoseeko
bwabade yo neba bagamba mukubenga nambo mukuba mutamwina bana temwina temwina bantu waliwo ekintu kyanjagala okubuuza wano ekintu kyanjagala okubuuza kiri nti lwaki Museveni ne gabdeti ye obanga bagenze okugaba ki ogaba akawunga ne bakubuuza nti nno twagala ndaga muntu n'ogaanirako n'obagamba nti nno sigenda agibaba ate lwaki bavaamu ate ne bakukuba lwaki bavaamu ne bakukuba ebibuuzo wedda binabalekedde namwe mubyebuuze mwebale kutuweleza Olujuyo TV joi joi gwa singa tukwagala nnyo naye nze obulumi bwennyina natudde ku TV neetunula nga nize okulaba omukulembeze w'eggwanga ng'avaayo annyonnyola abantu nti mutuule waka temugenda ku mirimu mukome mu lujja nga njagala babuulira ebintu bisatu ng'era w'obyogeddeko awo ayogere ku nsonga nti amazzi tugasaze omusolo mukozese gabwerere amasanyalaze tukendezeza ebbeeyi balandiroodi tubakozewe bati ebyo bintu bannayuganda bye baagala okuwulira naye tuve mu bino mbu bampe emmotoka for wheel drive for vehicles ebita ebyo tubina munnayuganda bemuyambira mu ssaawa zino n'ekirala ali ku mitwe gy'abannayuganda abazanyirako azanyira ku bannayuganda ku mitwe ababuzaabuza aba LD abayitambizi abayitambizi wanga yaba oda bwadda ku kamera n'abayita embizi ngeri yaba oda wano bakubye abaana bwayise bakubye abaana buli ludda wawonaona abaana bamenya amagulu aba LD babapasa abantu ngaabatetavaayo kunyega tuli banyiivu nnyo. Okay, omuwuliriza waffe omulungi omulabi waffe webale kuteesa webali eddaladaladala mukwano ekyo kyogedde kituufu byonna nabibalekeddemu abateesa bafa bulungi mubeere nga nammwe munyininyini mubitunulamu nga mubirowoozaamu mulabe eddaladala omusajja kiki kyatukola awo embeera weetuuse tuliwo okukala kati wakati ndowooza nga bawumba tuutu naye kati nno twaka nga twaza okusaba na Uganda tanaba kuzuukuka zuukuka gogo bagenda okuleetera akawunga nga bagamba nti soko weeyo nini namba yo so nga tonaba kukakwata kubama olw'enjala ekuluma soko otuule olowooze soko weerowooze nnyo ogambe kiki ekirema biga waakino atayina ndaga mutu agenda kwewa kawunga naye ab'emmotoka mubeere nga muzizaayo erikenzo zaayo emmotoka akasarini zaayo emmotoka kambaddemu full figure zaayo emmotoka brand white nga wajojomya ekibuga nga watweragirako liruda wasewo zaayo emmotoka z'omusajja ate nno n'ezimu era baziwowa neze wasigaza tubadde tukusaba ozizeeyo si papa muzeeyo emmotoka z'omusajja mwe yabadde agamba siffe baffe takirangako tuwa mmotoka kati mwebeerere mubeere nga muzaayo fo wiru z'omusajja zimpenkoni mube anaye otunula n'obirowooza n'ozikanga bikusobedde so mbasaba twebereremu nnyo tubeere nga tulowooleza walawala ali mu control mbeera ng'ompa ku nteesa y'abantu baffe y'abalabi baffe abalungi beera ng'ogimpaako mukwano tusooke tuwulize audios n'enteesa y'abannayuganda y'abalabi baffe abalungi joyinza ekibuuzo kyange kye mbadde njagala okubuuza oyo Museveni ayita aba LDC abavuma nti nno mbizi naye wadde eri atunabaga mu amaloboozi nga bumanya ebyuma by'omuzungu gajja gakyekyazeemu nga bumanya ekyuma ky'omuzungu munnaye kimanyi okwekyanga naye nga beerako weereza endowoozayo ebyuma by'omuzungu birabyekaa nga biganidde eddala nno sooka mbeere nga mbasiibula bamikwano mbasaba mubeere bulungi kanziremu okutumira ku bantu abali ebweru bannange mwebale nnyo mwe bayita bakadaama bagenda okukola baswiiti tubaagala nnyo mbazeemu olw'ensonga tubeetaaga baswiiti mwebale tuwanga mawulire malungi gali mu nsi ezo mwebale bamikwano Uganda eriwo ku lwammwe mwebale nnyo mwebalire.